bwenfao njira batu mamupitira bantu bana njira mupitira president wangu mulu bachabula nyi center mukama wange nkwetaga mukko njira ofisize ya kadotu tuleko wantonyega obo muntu akuyo kompi atuleko page eno au information nyingine from your wallet tanyega abule president mukuru waze njira mupitira wano mukasa Frederick bidda bale ku video wasanya ka Charles Peter Mayiga abanyoro beyitu mwena goma itoli munyoro ovambwa kabaka bwa munyoro nawe nkwetaga ko wano na information njira kuwa genetically modified gene oba DDG direct drinking gene kwetaga ku video yale okuno nawe kwetaga yoseriti bahabula tabasiba nawe kwetaga Christopher Damulian kwetaga netaga abana bageto bonna abakuba ikonde mwenna abasula mu geto mbetaga kubanga na information njenja kana bawa na then tuyo katugende mass ngabuli jo sagara Barry Sorenson ngati kudenda butono njira soka kubaza ba komali mwenna bakola video ku TikTok ku Facebook ku Instagram naba aba discussinga politics ku X wako Twitter mungu wali nyomo wali yedera. Temo jango oku. Manyi tili somo za vinji. Nemba nyo kuweba zanti mkona videos no. On daily basis. Awa commenting. Awa sharing. Wali nyomo wali yedera. Alright. Angu mbaliliza. Njala ba wakarozo. Mba wene chikula luigi. Dentu sebe video. Akarozo karelo kano njala kagende. Eri mwena ba comrade. Awa kwa ku social media. Nga strong mojitambu ya ku social media. Akarozo njala kagweleza. Buli omoka sali muka na akarozo. Kaweleze buli comrade ye nanga strong mojitambu ya ku social media. Either wengu uli waka mu Uganda, obangu uli mu diaspora, kana akarozo kagenda eriche mbuli mwena uluwa alero. Era akarozo ka alero, nyenda kubategeza, njamu teka jabasa nyusa, amu ka jabasa nyusa, nenga njaga na muka tegele nga kafude mutima wange, eriwa komredi wa fimu na mwena mwena. Kata ambla mkate. Kavu ya kagamba uluge, kavu mlugi lugamba anti, ewa ezomu mba gubazikuwa. Ewa ezomu mba gubazikuwa. Yutugendo kuja akarozo ka alero, kagenda eriwa komredi mwena. Ekso kila nana. Njaka kuli muna Uganda yena na dadi mo struggle ngokola videos obo commenting obo sharing omanye osoko esome chigambo chibaita struggle chichi soko osome chigambo chibaita struggle chichi ogateke chigambo revolution chichi obiga tofune answer bono mara kufuna answer ojja kumanya waho uyimiride watofu era njana kutegeza te wali muntu aina buyinza oba awoninga struggle je tulimu obenchuka choka ya ogateri aji owninga enchuka choka kwata kuli muna Uganda yena awulanga anyigirizwa mu mbeera oba mbeera emu oba endala nga gavumenti efutubadde mu Uganda emu nyigiriza oyena nyini struggle kufa abogezi aba commenting aba sharing ate wali a owninga mutwe gwa munne buli muntu akozesa omutwe gwe nchiddamu kufa ba commenting abogera teri muntu ayina buyinza ku mutwe gwa munne buli muntu ayina omutwe gwe byayogera bigi kulwe gwanga lye data amwegulira uwe ku sente ze ne byakola bibiye nga abijja mutwe gwe no bulumi bwa uliya ku mutwe gwe nchidamu teri monteri komole die na awuninga mutwe gwa munne ne right ku munne buli muna Uganda alimo struggle kulwe ngo omuntu tulino omuntu atukulembera yomu kubanga naye alino kulumwa ngo kwa ffe ye mukulembeza omulonde roba chakula nyi sentamu ensongola kiri ku social media kuno tuogera olwo kuba nti fenda tulino obulu mu kyenkanyi byenjogera bivunanyizibwa ko ngo omuntu buli muntu ajja mu struggle muno kokola chakoze ku social media ayino kuvunanyizwa ku bigo byayogera ayino kuvunanyizwa ku mutwe gwe yensonga lwaki nti buli omu ayogera information yede yayogera bye tetulinawo collective center egaba information yetukuza ku social media buli muntu aletangala bye so tebayo muntu yenaga nti owning a struggle owning omutwe gw'omuntu era ayina obuyinza okubuuza omuntu lwaki akoze kino lwaki akikoze kiri no that is wrong ekyo kikyamu buli muntu ayina right mu struggle eno yensonga lwaki nti buli omu ajja okwogera ayogera bigambo bye akosa data we simu yeye no mutwe gugwe teri muntu awoninga mutwe gwa muntu era teri muntu awoninga kutegera kwa muntu buli muntu ajja ku social media nga alumirirwe gwanga lye so tuwe bannaffe bitiibwa bwe mubanga mwagala bawe bitiibwa muwe bannammwe bitiibwa era mukomye omuzo gw'okukwata mu video za bannammwe ze babakoze kubanga buli muntu agenda okukola video ng'amanyi ensonga lwaki agikoze gwe ngoli inspector jeno gwe inspecting aba comrade yonsobi kuba gwani ako inspecting tewali ako inspecting so you don't have a right to inspect each and every person who is in this struggle because nobody owns the struggle buli muntu akozesa mutwe gwe sente ze nobuli mbwa ino kujja mu struggle tulekerawo okugamba anti struggle yange teri nyine struggle buli muntu ajja mu struggle abayagalide era bagiviride mu asolo givira mulagati nze nkobe wano kubanga kabwe twatandika sibe tugenda okutuuka eri abajja okongokako eri abajja okutuuka eri abajja okusirika eri abajja okulebaagala naye buli muntu aba avudde kaba ina ensonga lwaki avuddeko era tumuwe ekitiibwa as long as takulosi nzira ine kudda kulumba shika kuba kulumba president wafe that is it ebisigadde tubirekenge tuerekereze ebintu
twelekeleze ebintu kubanga tutuuse ku ssere ligamba nti kati tulina ba inspectors we don't have inspectors on social media kubanga tewali bwe tuwandiika wano era tewayasasula musaala omuntu gota owning ako right todeserving amubuuza question kubanga akozesa mutwe gwe yeso kulakire ku kibe kya national platform oba ekya people power tewaliwo rumu yaba inspectors aba inspecting ati gundi okoze kino kubanga buli muntu ayogera ebigambo bino abyogera ku lwengo omuntu Fetutuba dictator, nti buli mtu genda kuganti kula chino kumpaka no, buli mtu akola kusinzira kuchayagala tulekera awo okwefula nti fetutuba inspectors. No, that is wrong. Era tuchikomi. Buli mtu tumeleke exercising rights sisi za inokozesa. Unless nga asazira hili, naromba president, oba naromba struggle. Ekitali ekyo, ebintu nitu soke tu yeso yue. Tuwa la tuliba tebakoleba inokuagala. Betuwa tuagala kuchusa government, nga betuwe jichusa. Tuagala mfuga ya mateka, buli mtu waine teka, buli mtu waine dembo kula chayagala. Oli waganti nze mvuddemu yes well and good nga avamu nga agenda tomwerekereza bigambo unless nga busirayini bwata busirayini tukomie akamanyiro oba akajanja kasumagize yalira period kekabadde akalowoozo kaalo tugenze kukigula luki mbalamusisa ko mwana Uganda buli mujo sinzira okuwuliriza akatambe kaalo okwetola ensi yonna essaawa ziri b n'eddakiika 11 ekigula luki kino njala kigende eri mwenna abazadde abachara n'abaami buli omu jali enswa bwechusa amaaso nga n'envubo okukyusa bwengenda okujja ekigulo gye kyaleero era kugateko n'olugero lugamba nti konoweeka watu tokalinda kusaaba ttaka konoweeka tokalinda kusaaba ttaka nakyo nalondo ogeddeko mu kigulo gye kyaleero kasoke mbazeeko kemabega abafuzi b'amatwale bajja mu Uganda basanga bajjajjaffe basajja bakozi balimi baweesi balunzi era nga bakolanga emirimu egy'enjawulo egy'omutwe n'egy'emikono bo ne baleeta okusoma okwaliwo naye era mu kusoma okwo baleeta baleetawo enkola ey'amasomero agasomesa abaana ebintu by'omutwe oba ze tuyita technical oba vocational schools nga bongereza ku system ey'okusoma kuno okuwanvuyirwa okutuuka okufuna digiri abazadde bannange ne bannayuganda mwenna ensobo ekyusa amaaso watonga naawe envuba okyusa okusoma mu Uganda kati kufuuse kyeyonoonero tekukyalina makulu okusinziira ku bali bigenda mu maaso nti abantu bangi basomye bayina empapula nti balina wakkola kyekibagaana okukola kubanga tebasomesa kutandikawo mirimu wabula basomesa kunoonya bunoonya mirimu ekintu kikyamu gwe ne bw'onoosoma diguli ezisukka mu 2 naye nga toyina bumanyirivu mu kintu ekimu ky'osobola kukola ng'omuntu watu oba okotakota mugalo modera osomera bwereere abazadde njala bategeeza mu nsi muno ffenna tetufaanana ntegeera n'enkwata y'ebintu mu masomero gye tusomera eriyo abaana nga bo bongo babukwata mangu eriyo abakwata empola ate eriyo abo abatakwatirako ddala naye nga bonna baana abaana bano bonna balina ekintu kyekimu ekibagatta nti bo batadde wantu okugenda okukola ekintu ky'omutwe watu ate basobole kikwasaganya omulundi gumu ku speedi y'emu kubanga babakola ekintu kiri practical kati omuzadde ngenda kuwagabwa saagala nawe ogwo mu katego akokuba nti osomesezza abaana balina digiri empitirivu ennyo naye nga ne bwomugamba kola ekikwanso tasobola kikola ne bwomugamba nti kola akabiri tasobola kakola ne bwomugamba munnange kwata bulooka ezo bio zigatte ng'otaddeko bbiri gy'omusanyu tasobola kikola ne bwomugamba nti akwata enkumbi eyo simbe kasooli ne balina futi ze balina okusimbiramu kasooli nayo tasobola kikola eyo eba nsobi njala tukyuseemuko katono kyekirwa okusookera ddala njala kuwa ekyokulabirako abazungu bange tulowooza nti bategeera tebategeera nnyo okusukka ffe tulubalowooza nti bategeera nnyo batusinga ekintu kimu abazungu bamejjalinga oba baspecializinga mejjalinga specialization enjawulo zero etya nti omuzungu ono atunulira nnyo omwana mu ntandikwa ng'omwana ono yenyigira nnyo mu bintu by'okugattagatta waya omuzadde ono atwala obuvunaanyizibwa okumanya omwana lwaki alina okwagala okugattagatta waya wamanyira nti omwana ayinza okuba mu lumakanika olw'amasannyalaze n'amusindika ku ssomero omusomesa n'agenda okulajulingira nkitaimu gye babasindika okukola ebintu by'emikolo gye bazanyira mu ebyo era agenda okulanga omusomesa alaba ekintu kyekimu omusomesa yawandikira omuzadde namugamba kyomanyi maama gundi nti omwana wo nalabika alina nnyo obwagazi mu kugattagatta waya omwana ono yandibanga yenyumiriza nnyo balina ekitundu ekyokuwalinga amasannyalaze omwana batandika omuteeka mu kintu ky'okugattagatta waya n'okukanikakanika ekiva mu muva abasajja abawalinzi b'amasannyalaze omwana oba alimu oluntu lw'okuzimba okubajja okuyimba okuzanya katimba okola ki emirimu gino abaana badisikavalinga ng'obudde bukyali naye nsibawo n'omutwe gwange abazadde ndoozo ebitundu 9/10 mu Uganda tetusobola kuditekitinga oba kumanya buvunaanyizibwa na buyinza ki n'amaanyi ki na busobozi ki abaana ffe balina ku myaka emito wabula tokera ku makya bawa miwogo misooli bawa pocket money genda ku ssomero bo basome busomemu owa n'atuka ku yunivasity nga talina kyasobola kukola baayo nga diguli agirina ekizibu kiri kitya ekizibu kiri wano
Omwana yenanga specializing mu kintu obanga ageze mu vocational school training school omwana specializing mu kintu kyamanyi era bwamalo kimanyi bisere bisinga batagenda kukozesebwa aba agenda kwekozesa abanyetaaga yakasente katono nyonga starting capital obendaandikwa okutandika okwekozesa kubanga abali ekintu kyalina mu buvunaanyizibwa kabenga abadde kalasso mu kibiina kabenga amagezi balina ga munguuba omwana bw'asoma ekintu ky'omukono abeera wa mugaso nnyo okusinga omuntu alina diguli kubanga owa diguli emirimu agenda kunoonya minoonyi bagenda musaba experience nga neyo yasoma practical tabimanyi tabikolangako naye ng'oli agenda mu vocational training school oba yagenda kusoma catering oba yagenda kusoma kusoma kubajja oba yagenda kusoma kutunga oba yagenda kusoma kufumba mmere oba byonna nakuzimba nakola kino byonna oyo omwana basobola okwekolera asobola tendo kusomesa abantu banne oba bato banne okuyiga ekintu kyekimu ngenda bagamba ne education system ya Uganda mu Uganda erina okukyusibwa kubanga nfu amasomero agasinga mu bazungu omwaka balina ttaamu wazindala bbiri ebbanga erisigaddewo eriryenjawulo eribanga holidays abaana bano bagenda mu vocational schools oba training oba mu factory ne batandika okukola practicals nga bazikola kubanga balina okwebezaala okufuna obusente obwabezaawo yeso nga lwaki osanga mu America ti McDonald's abaana basinga bonna bana ba student bogenda mu kefu saba nasimamu kola bonna ba holiday makers bonna ba student naye twe mu Uganda tulina ekizibu kimu nti abaana tugaana obayigiriza emirimu ne tubateeka ati genda osome naye ng'omutaddemu bwongo nti alina kusoma afuna omulimu nedda muyigiriza abaana emirimu gyemukola muyigiriza abaana emirimu gy'omukono ne bwaba musiyo nga tatwala mu kibiina abeerako ekintu ky'asobola okukola eky'omukono oba eky'omutwe ng'asobola okukyeyigiriza kyekibadde ekibulalo gikyaliro vidiyo mutongole k'etandike. Alright. Nakuzo mwezi ziri nya ezako kwa mwezi ogwe 10 mwaka 2020. Mutongo lakatambika tandise. Awiche mtubati tukuruba na abantu banchi nyo. Abali baze kumitimbagano nga bajolonga nokuvuma abaganda na amanya gabwe. Nga bamba suba watu na abala baba shek. Twabe amoyo buddo kujjako njagadde okusoko bajjukiza. Ntingaba malo okwogera ku kintu ate nfuna ebiddibwa mu bingi ku bantu bano. Omukuru gwe nazanya ku lunaku olwokusatu gwe bayita Pastor Grace Vega watu nakoze kye bayita okunoonyereza ngozi akenyuma nyuma nakizudde nti ze zimu ku nkwezengeza abaana abanyalwanda abaaleetebwa era ne bayita mikono gya kayanja okuba nti batuuka bali so omwami ono si musajja muganda musajja munyalwanda okusinziira kuba OB ne ba OGs be abantu kirimba nga batotegana oyo musajja munyalwanda bakuba nti ambanya yeyita Galubega Grace musajja munyalwanda era yoyo Kayanja lisibiga bantu banji nyo kulwa genetic kabuta Museveni abanyarwanda ni Museveni yoyo mwami yoyo Uganda we have names like Ndawula Ndawula those are names of spirit of sudden disease and death that's what it means sudden disease and death people with those names they fall sick for 2-3-4 days and they die that's why there are very few of them with such names that live long it's hard to find a 90-year-old Ndawula not impossible but very hard And all of them die sudden deaths. Sudden. Because every time they say, Daula, something wakes up and says, I have a responsibility. Is he not rightly named? All right. Yo, Mukuru. Natukiridwa ba obibe ne ba ogibe nga zizimu ku nkwezengeza ku ziwa Buganda era ne ziwa manya Maganda esawa zino gavola nti Ndawula manya ga mizimu oba manya machamu nyo. All right. Kati Ngena soka kuzanya luli nakoma ku mukuru akulira crime intelligence mukuru Christopher Damolida nga yava mu office ne banne batambula buli ghetto mu Uganda yonna okugezaako okumalamu abavubuka amaanyi nobatekeratekera project ezekifere mwebabira sente kati bavudde ku mutendero ogwo batandise okuyingira mu bitongole byonna ebibadde mu ghetto omwami rwe mbagamba yono ono yono wa. Alright. Mwena bageto commanders ne bageto youth across the country buno bakabamwa. Baganda bange mwena. Embera je mulimu. Temwali jagadde kiberamu. Wabula olwembera embi n'enfuga embi eya government ya Museveni eya wambo tuyinza. Yensonga lwaki mulimu mbere eyo. Yayavuwaza bajjajja mwe, nayavuwaza bakita mwe, na mwe abavuwaziza. Nga temuyina musobola kukola, kubanga amakampuni gonna ye kennyini ne banne bagatonda. Soka webuuza ku myaka 40
Museveni ajawo yinza kutandika obasindikira atomo sajja ambego omukuru alina safe house zitabaganda bamwe ajawo ogereze ekyabakolera program n'obatira projects banoonya mumwe abategeera batandika obasi bako n'okubajjawo mpola mpola sekinomu njagala munjulire nti abaana bangi mu ghetto batandise okumisinga naddala abaddemu nga bali solid batandise okumisinga nga bano bakola due diligence okunoonya bagenda bapikinga omwana omwomu abasigale bateeka mu project ez'ekisiro mwenna mwenna ba ghetto youths buli ghetto yonna eri mu Uganda naddala mu Buganda njagala mumpulirize baba taddemu abantu abagenda ba sudia okubaletera programs nga gyengenda okuzanya olwali naddala ba boxers mujjukire nti muganda affe mando amagye ga Museveni gennyini gegamutta bwamwa mission yokutta muganda olubala Kyagulanyi Ssentamu mando yomu kubaali wakwasaganya ebikonde ebitundu enaku buli kikumi mu ghetto baamutta essaawa zino bakwasaganyiza ba ghetto commanders abali mu boxi baba bali mu boxing batandika ba sudia nti mujje mukuŋŋane bagenda bawa ssente kikyamu njala kuzanya obubaka buno mbutegeere mwenna mwenna baganda bafe bali mu ghetto muwulire ensonga zino obudde bukyali saagala muntu yenaku odi sekano kategu bagenda batta wulira banange bakochi mwenna abali mu Kampala nyongero bajjukiza nti kwenkya ssaawa musanvu bakochi ba boxing ne kickboxing bakochi ba makirabu aba boxing ne kickboxing abasangibwa mu division omusanvu ezikola Kampala mwetaagibwa ku ssaawa musanvu zennyini mubenga mutuuse ku kitebe kya crime intelligence ekololo okusinkana jeno ddamulira yakulira ye commandant wa counterterrorism kati counterterrorism yagwa mu crime intelligence nebisigadde yetaago basinkana ku mpango gw'okulabika nti balaba engeri yokulakulanya mba coach n'okulabika nti baagala okutondawo saako bakochi bamusobola okwekulakulanyiza n'okulabika nti babatuusewo omukulembeze w'eggwanga n'okwogera ebibakosa n'okuteekawo enkola yokulabika nti babamanya babe empawaringe mufune amaanyi kuba kimukolo ky'okuyamba ku bavubuka kyamaanyi era kya muwendo so naalisabye ataregisteringanga yalibadde asobola okufuna akafaanani n'afuna fotokopi enanga muntu ye nazi fotokopi nga enanga muntu ye emabega ne mask ku lupapula olwo lumu n'afuna ne omutwalo gumu najja nabyo ku ssaawa musanvu ekololo ku ofiisi za crime intelligence okusikana Gerald Damulira asobola okulabika nti averifyinga n'okwempowaringa saaka eno ey'okuyamba bakochi n'okwongera obubategeera bwogumukula gwa bbeeyi nsigadde nze Walugeme Latif General Secretary wakakiiko akaduganya omuzannyo guno ogw'ensamba gere mbasabe mwenna mutwale ensonga eyo nga nkulu ku ssaawa musanvu ffenna tubeereyo n'ebyetaagisa ebyo tusobole okulabika nti naffe tutegeerwa oba tuyambibwa mu ngeri y'okulabika nti twekulaakulanya n'okugavumenti etutegeera ku ttaffali tutaddeyo mu kukwata abavubuka n'okubakulaakulanya ettaffali bataddeyo mu kukwata abavubuka omukulu Walugeme Latif ssaabawandiisi w'ekibiina ky'abavubuka bakubeensamba gere nkulamusiza nnyo kabulaza kansitwenti oli bulungi abo badde oyogera oyogedde ng'omuntu eyasomako era alimu akatoola naye njala kubuuza kickboxing oba boxing agwa mu kitongole kya Minister of Internal Affairs oba agwa Minister of Education and Sports era njala kubuuza kuva ddi nga crime intelligence etandika okuprofilinga abaana bonna mu divisions ettaano eza Kampala nti babatendeke baba profilinge bagundi ate oli muganda abakozesa ate okutta baganda bano n'obaprofilinga mulisoma ddi n'okutegeera bageto yusti mwe najara bategeza emyaka ana babaleka musiraane nga basiranyiza bajajja mwe nebakita mwe namwe babasiranyiza ku myaka ana abagazaachi era sereza bagendo bawa zigenda bayamba kyesaati kuba bajja kuwa mitwalo 10 tegina kye kigenda kuyamba kujogera jiri ya mwaka kola n'okugikola mu ebire azisimpa zidat kubanga tezana je zijja genda ekibinga kiki ali mu Uganda kya Museveni n'ababbi abali mu government ne banakuwa kadde ka sente jajja nkutegeza toyina kyogenda kola mu business mu sente ezo bagenda kumaliriza bakutta akabadiya nga bakusibidde bwerere kubanga buli kyemugenda okulya n'okunywa kirimu obutwa ono ddamu lya Christopher omusajja munyarwanda omutemu alina okubeera mu office ng'akola okunoonyereza ku bazibe emisango ate kati yapambanyira ebyemizannyo mu Uganda aba abayamba ki kanzire muwulire akatambe kano mujjukire ono omusajja y'omu Christopher bebatama okumukutta mando zebola senyange ono musajja bibeta mukutta mando zebula senyange n'abala ba boxer bazibattibwa ono mwami kankabadde mukategeere ulida banange ba coach mwenna abali mu Kampala nyongero bajjukiza nti kwenkya ssaawa musanvu ba coach ba boxing ne kickboxing ba coach ba makirabu aba boxing ne kickboxing abasangibwa mu division omusanvu ezikola Kampala mwetaagibwa ku ssaawa musanvu zennyini mubenga mutuuse ku kitebe kya crime intelligence ekololo okusinkana jeno ddamulira yakulira ye commandant wa counterterrorism kati counterterrorism yagwa mu crime intelligence nebisigadde yetaago basinkana ku mpango gw'okulabika nti balaba engeri yokulakulanya mba coach n'okulabika nti baagala okutondawo saako bakochi bamusobola okwekulakulanyiza n'okulabika nti babatuusewo omukulembeze w'eggwanga n'okwogera ebibakosa
nokuteka wenkola yokole kantu baba manya baba empowering mfuna amani kwache mukolo choku yamba kubavubuka cha manyi era cha muwendo so nali sabye atali registering nanga yali bade asobola okufuna akafanani nafuna photocopy nanga muntu ye nazi photocopyinga nanga muntu ye emabega ne mask ku papulo lumu nafuna ne omutwalo gumu najja nabyo kusaba musanvu ekololo ku office za crime intelligence okusikana jero damulira asobola okulabika nti averifyinga n'okwempoweringa saaka eno eyokuyamba bakochi n'okwongera obategeera ogwomukola gwa bbeeyi nsigadde nze olugembe latif yuno sekuritale wakakiiko akaduganya muzanyo guno ogw'ensambagere mbasabe mwenna mukwale ensonga eyo nga nkulu ku saa musanvu fena tubeereyo n'ebyetaagisa ebyo tusobole okulabika nti naffe tutegeerwa oba tuyambibwa mu ngeri y'okulabika nti twekulaakulanya n'ogavumenti tutegeera kutafali tutaddeyo mukukwata abavubuka okubakulaakulanya mukutongola akatambi katandise kigwalo kikyamawudde kiwedde tukatandika akatambi bakomredi mwenna abali mu ggwanga erya United Arab Emirates abali mbitundu mu bwakabaka obujjudde mu ggwanga eryo ngenda bategeeza mwegendereze nnyo emipiira egitegekebwa nga sijja abannammwe mumanyi mu ggwanga eryo ntegezeddwako nti abasajja ba ISO n'aba ESO batandise okutegeka emipiira nga gino giimu abasirikale abavudde e Kampala abakessi nga bazze okubeerako mu ggwanga eryo erya Dubai oba UAE so mwegendereze nnyo biki ebigenda maaso mu ggwanga lya United Arab Emirates mwegendereze nnyo kati kansubire mukulu president atuuse tutandika akatambi mbutongole nga bakalina okubeera tekagenda kuba kangu mushyalinge video ebbanga liziriwera nga mbategeeza nti abasajja abeeyita ab'enkyukakyuka bonna mu ggwanga bonna bamafiya banoonya kyakulya era ndoza mugenda mukiraba naye tetugenda kulekana nabo Mr. President w'oli wano olwaleero munnange nkubuulire kale kansooke naawe nkubuulire ebintu bino obitegere bulungi nnyo yenna anaawulira ebigambo bino ebyokunyiiza munnange ogenda kutugubala nga anyigira mu nzikiza kubanga nze omulimu gwange mba nkukoze Mr. President njala kutegeeza nti omusajja wasanya kawo Charles Peter Mayiga Salonga Mulengeja n'akabinja ke akabasajja abanyarwanda biyita banankyukakyuka bafunvubidde okuba nti eitha bakusaanyawo oba okujjambya obufuzi nga bakozesa enkozi zonna ezeetaagisa okukozesebwa ku lunaku olwokusatu navaayo ne ŋŋamba nti wasanya kawo Charles Peter Mayiga ng'ayita mu mikwa SSA gye yateekayo mu ggwanga erya Amerika erya Bungereza erya Kande mu Europe gy'agenda ng'awuza nti agenze kukola nkuŋŋaana za Buganda what to see nkuŋŋaana za Buganda enkuŋŋaana ezo za byabufuzi era zikozesa bana byabufuzi omu kukuukira akadingidi kuli mutendera gonna oguli mu diaspora kuroksa tunavayo ne ŋŋamba nti ateekateeka okusindika abantu be ogenda mu ggwanga lya Amerika n'okuteekawo enjogeza wakati waabwe n'ab'ebibiina ebiri mu Amerika Canada Bungereza ne Europe okubanga batandika omukubira akadingidi era bwe nakyogeddeko information yamutuuseeko n'abuuza lumbu yafunye atya amawulire agakwata ku nsonga nti ŋŋenda kukozesa emikutu oba structures za Buganda okutandika okukola kampeini nti nzija kubukulembeze bw'eggwanga erya Uganda yabadde mukayufu nnyo ng'omususa era n'anyiiga nnyo n'agamba nti alina enkweze engezi mutambuddako ebigambo bino era n'olukuŋŋaana lwa leero n'okusooka okutuula alina kusitula mu kibuga alina okusooka kutuula mu ssaza lye Boston naye yagambye ndoza Boston balina olugambo lungi nnyo kati n'akyusa nga ajja kuba nti eitha omwezi guno nga gugwako oba ogujja agenda kubayolekera mu kifumu mu ssaza lya California oba mu ssaza lya Washington DC gy'agenda okubanga akolera enteekateeka ze ng'ayita mu mitendera oba mu structure za Buganda ziyezimbira Mr. President wa Kyagulanyi Center mu lwano okutegeeza gwe kinaanyiga kimunyige naye waba okisanze nga kikunyize negeye mazima ŋŋenda ga kugamba nga bulijjo bwe nkikola muzzukulu wa Buganda muzzukulu wa Nnambe lwa Kyagulanyi Center amawanga amalala gonna tegakulwana wabole eggwanga erikulwana abeefuula abaganda ebakulwana olw'okweyagaliza n'akanyomonyomo akabajjudde ng'ate beefudde enkwezenge wanaakusinikira obulingaaya naye ng'ate kyakulowoleza wattu kibi nnyo oba kizibu nnyo Mr. President njagala kukuloopera nti abasajja boyita abasajja oba coordinators bonna abali mu ggwanga lya Amerika abali mu ggwanga lya Amerika abalina amannya ag'ekiganda bonna nkwezenge bane bamu kuba badde ku Zoom meeting ya Mayiga ng'abanenya information okufuluma
ngera kutegeza te basajja bano very soon bagenda kuvayo bakwegane basupporting majja kubanga decent bazifunye nkidda mbonna boita bakonteta bali mugwange lya America ba today mayigana abakunya ne bagate twategele information ya furumye that was anti Boston wali abinga bubanji kati asubira kugenda mayiga asubira basinkana munkukutu either mu California oba mu Washington DC eno jagenda okuyira musimbi opiano mukadde aite mu structures za Buganda kujukira abali mu structures za Buganda bamu biyamwa bagamba anti bantu abali dinga struggle mu America nze kino njagala kyongera numba numbe ate mu majibo numba solo kujira yo bwanga ebigabe munda kuzina bisikira ba struggle neka sito numba nga toyina information emananja kwambula mukize tubogere ngo budde bucha itukoye nkwezenge Mr. Robert Chagrani Center, Director President of Uganda, I'm here to warn you that the so people you call that your coordinators in the USA, these are the people working hand in hand with Charles Peter Mayiga, the so-called Katikkiro of Uganda, because for him, he's preparing to stand as a presidential candidate come 2026. So he's going to use his Uganda structures, which he made himself, via using your so-called coordinators, whoever organized the Uganda functions in USA in different provinces. As we speak yesterday, they had a Zoom meeting where they discussed a lot of things whereby my guy asked them that how did Lumbuye got the information that I'm planning ABCD. So he decided to again meet those people in either California or USA very soon because his mission was exposed on Wednesday. So I'm here to inform you that please, it is better you get alternative team which is going to lead our struggle in diaspora, but currently the entire team in USA is rotten. Very soon they will come out and support Mayiga, or and they will deny you. So bino njagadde byongerange nse biwulire nze nkoyo abantu abefuula nga batuvumisa nti tuli abaganda tulina enkwe naye nga benyini balina enkwe oli ayina erinnya Ganda tali straight eno yefuula nti agala nkyukakyuka ate nga wagira Mayiga mukozi wa NRM kati weebuuza bana abantu baagala ki Mr. President jala kutegeeza mu America damu okole due diligence otandika okunoonya abantu abalafuna alternative leadership team bana baliyo bonna Mayiga already abalina kyovula nti bakola nyo function za Buganda sime Buganda tweyambe Buganda tukole tutya Buganda tukole tutya nga bali mukukola kyetuyita underground network wano bafunira mu sente tu bakola mu network yabwe yewe bufuzi 3 nga bakulyamo n'enkwe Mayiga agenda tandika okugenda mu America eira buno mwezi oba mwezi obujja secretly okuba sinkana bano bonna beganti boyita ba coordinator bo mu America abasingo bungi bonna bafu bino byogedde agamba nti nimba obanjogedde bichamu jangu ojja kumpulira kubanga bakimu nkina we manyira zoom meeting mwade mu yesterday niye mwateseza lero kati jangu okimanyi nti bukimu kimugenda okola kibale mukola kimanyi kubanga sente zaayise nibe mugenda okwogera bichamu ku kyagula ndera futa njja kujja mbyogere kubanga ekimu kimanyi sicha sina sala usina muntu gwenja ekyo nakyo kimanyi kubanga ono mwami yasindise sente nenda agenda genda nazo aziteke mu diaspora kino agenda kikola mu gwanga lya America ayingire Canada bwave Canada deyo mu Europe bwava mu Europe akomekereze nga ali mu Bungereza agenda ko deruto yokubiri mu Bungereza kati kino akikola atya omwami ono akola ebintu byengaloza tukyali mu Stone Age oba tukyali mu analog wetuongerero wale gasindika abasajja beko ground mu Buganda bagenda bono nirinya ya chaule nga nabalaze bonna kati olwaleero officially atandise okutalaga eggwanga asookedde Busoga gy'asookedde wakyabazinga akuba campaign indirectly n'okufuna base wagenda okuba ng'akolera emirimu gye bino ebintu byakola byonna tekuli kintu kiri authorized okuva mukama we Ssaabasajja Kabaka tekiriyo byonna bikolanga yo omuntu ate oyinza okuluza nti mbalimba mwe byange embeera nabyo kati ng'omusezi agulesiye naye ndowooza nga sinazannya kano kansooke mbazanyire kano mukawulire bulungi nnyo ulira ebyobufuzi tubite kumengu mwawule ebyobufuzi kumengu katikiro wali emirimu gyagikola. A few moments later. Uganda ina enteekateeka yonna aw'ekitiibwa okuzimba abakulembeza banaakungujja ensonga zaayo n'ebirowoozo by'emmengo byobufuzi tukibadde tukikola inaamenyani naali ka kitundu ekisinga obunene bayise emikono gyaffe munadola mu nkoba za mbugu ako kalimiro kaffe tukeyambisiza nnyo nadola mu nkoba za mbugu ako kalimiro kaffe tukeyambisiza nnyo waliwo abantu abalina okutegeera uganda eriwo okunono na buwangwa teri mu byabufuzi bagatta ebyobufuzi mu nnono n'obuwangwa
ate bali mengo yenyini ye wali abafere basaba fere abakulembedde olukwe lwo kwagala okumala Uganda no jizisa kankadde mo kawulire video labage tandi ko mtu munafu jiveko ulira bulungi nyo A few moments later. Uganda inente kateka yona awechitibwa. Okuzimba. Okulembeza bana kongoja ensonga zayo nebiruwozo byemengo byobufuzi. Tukibade tuchikola. Yinamenyani nali kachi. Tumbe kisingo bunene bayise mikono jafe mu nadola munko bazambu. Ako kalimiro kafe. Tukeyambisiza nyi. Akandi iki? Nadola munko bazambu. Ako kalimiro kafe. Tukeyambisiza nyi. Kawedde mu Waliwo abantu abalimye okutegeera Uganda eriwo okunono na buwangwa teri mubyabufuzi bagatta ebyobufuzi mu nnono n'obuwangwa era mubalaba ate bali mengo yennyini ye wali abafere basaba fere abakulembedde olukwe lw'okwagala okumala Uganda n'ogizisa Alright. Ako bw'omaze okukawulira nakanoza mwakawulidde bulungi aka federo kankabaddiremu Kemvamula basagala bantu bakaba batumye federo ikatukuliki. Bakugambia maziga amanji gazo kusomufu. Ya sese. Umumbe jari yetina mukasa. Maziga amanji gazo kusomufu. Alright. Katinga tuvudde kwako. Eno yemu timu ye. Etambula kubuli TV ne radio. Uli ya yongera. Eno ye timu ye. Tukosomu kisaguno kwa mpuga gwarese. Nafu kuyengiza mweli ya fe. Tukubeku musajja. Usanga natusulia kukadondi kesimbi. Nitafira mwao. So tumuteti kuchisengi. Kusame tulu kusaba. Kwenye saba ya asatu. Aizu. Ngati mwende kisaji kwa si? Echidja. Bona mwagwa mzeli ni nyono mwujiribia. Anako mtu wala nyonga gamba katika nuka kusuri. Devako. Azifunda dano luso. Anako mwiti ni kunga kwatako mbalo munga basuri. Kamulu wani na kuli mbubu. Kasika mazuku wana nagapu wae kageleka sana gede temukana. Nteka luku wazampuga mafi. Endongo sileza. Tuwadidewo tuzirabie. Okubeda mchenda mukaga. Tuzetu longo sapaka kati. Atenze nge president msebini nga kwenye mbele kwa ngalino. Mnyo kajula huko bigeba demu usi jesu zoku na banga ya wali. Sibula wanantebe. Njaka na watu mentebe kwa sibula. Kama banku mele msuwebu uji. Mungeru kubelezo. Kwa watu mentebe bagezi. Munga mba kimele wakise jira. Kwa manye chokora. Chokora wache. Kwa manye chokora. Yesu kala chizemba chikirida. Atenze nge sita ilo ya ze. So, bita mbla bulo uji. Tate, ye grupi ya ni? Ye grupi ya maiga. Omwami yoyika kembo mbwa teka mwa. Achikirida antebe. Yomuka kagulopo, akaganti kaludi ndio ufuze, akamayiga, akampuga, akavuma chaguranyi kumachano luguru. Imagine, member parliament mkulembezi, biya guomu suwide nchi, unia jaku yako mseveni nga yaganti, ayagana guomu seveni ya msuze, cha msuza, so siku mwiki ya mkubo, ya sikali mkubo, ya tuwaregu wanga masu. Kakakudema tandaka tegero, tegeri bulu nchi, uliye ligabiyono msajja. Kukosomu kisaguno kwampuga gwarese, mnafu kuyengiza mweli ya fe. Tukubeku msajja, usanga natusulia kukadundi kesimbi. Tukoze somo kisa guno mpuga gwarese naffe tuyingizeemu ebyaffe. Ebyalo byebirwa. Mwemuli ekyalo mu kiyalese. Mwemuli nti bagenda kuzzaawo ttamu limiti. Mwemuli nti bagenda kukyusa lead of opposition. Mwemuli n'ebintu. Ebiringa ebikanga Museveni. Ye Museveni baba nani tabuga. Ja, ebitembireta kali mujje tutese mu kateka sente ono chayagala ba supporting ebya mpuga bya RS. Nawo batekemu ebyamwe okufunira ko sente. Oba ochaina kyo manja ne kyo mbuza ku social media kuno ku bantu bano. Benko bidde myaka 5 ngate mbategeranga. Kanga ku dizayo liko tegera basage bade mudilingana. Tukosomo kisa guno kwa mpuga gwa RS. Nafu kuyingiza mu ebyaffe. Tukoboku musajja usanga natusulia ku kadondi kesimbi. Nitafira mwao. So tumuteke kuchisengi. Kusame tulu kusaba. Kwenye saba ya asatu. Baizu. Ngati mwende kisaji kwa hii. Echidja. Bona mwagwa mzeli ni nyono mwiribia. Anako mwagwa la nyonga gamba katika nuka kusuri. Devako. Azifunda dano luso. Anako mwiti kunga kwa nakubu bando munga basuri. Ngamulu wani na kuli mwako. Kasika mazuku wana nakabu wae kagele. Kasa na gede. Temuka. Nteka nukuba zampu uga mafi. Nongo sajiza. Tuladde utu zirabie. Okubeda mchenda mukaga tuze tulongosa paka kati atenze nebe president msebe ninga kwembere gwanga lino emyaka jula ko bigeba demo si jinsi zokola banga ayali sibula banantebe njaka na watu bentebe okubasibula kama ba 10 kino chiba chimimango kwa mu studio nacho kube tafali ku mutwe wacho kuba peva ku mutwe ne chivao chino tuti chiona kubanga totolos chimimanga chiva ku tv nacho kube tafali wa peva ku mutwe ne chivao kubanga totolos tuloza kujja ku savinga gwanga baloza kubasulira bando bibona abasajja ba mayiga kati omukuru ono olwalero agenze ebusoga ekimututte ku campaigninga na ye
munono n'obulombolombo obwa Buganda. Katikkiro yenna okusitula ebigere obijja mu nsi y'obwabo ogenda mu Bwakabaka obulala. Ebeera bubeera butume nga nnyinimu yamutumye. Omwami ono amaze ebbanga Ssaabasajja Kabaka yamwekweka. Kati olw'okuba nti yatwala Obwakabaka n'abuwamba, kati yeetumiikiriza ogenda okukola ebintu by'alina okukola ng'abikola ku lwa Museveni kubanga balina kyebafumbirira okubeera. Y'ono wano nno ng'omukulu ono agenze. Yoyo ng'ali asinkanye Kyabazinga. Amusinkanye. Ono ali mu indirect campaign z'ali mu kukola. Ali mu indirect campaign z'ali mu kukola essaawa zino. Kamba we footage omulala. Wuuyo. Omulaba ono muvawala Katikkiro wa Busoga bonna balina ideology y'emu kati ono efootage gwe nsobodde ofunako olwaleero nasa mutegedde bulungi nnyo. Yoyo mwami byali mu kukola essaawa zino ng'ali mu campaigninga indirectly ng'ali mu kkuba kyagula. Buli meeting gy'agendamu yonna ayogera ebinnya limu twagala kusuula mu buko ono buli kitundu kyonna we yalina amaanyi. Ndowooza omukulembeze ebintu bino byonna bitegedde mbikugambye saagala ogende omusajja information teyagimpadde nkikuwadde bulungi nnyo olyoke otegeere ebintu nga bigenda mu ggwanga lya Uganda ne bwe lwalyo. Alright. Omukulu ono project gye yatandikawo gyatambuza nga campaign slogan eyamwanyi Terimba. Ono omukulu wasanya Kalutari Peter Mayiga agenda kuba atambuza campaign slogan ye ya mwanyi Terimba gyagenda okutambuza mu America, UK, mu Canada ne mu Europe saako ne kantu tuwa gyagenda okukola ng'atambuza ekigambo mwanyi Terimba ng'alaga nga bwakulaakulanyizizza abannayuganda abaganda era mwagenda okuyita okuba campaign z'okwetoola ensi yonna ng'ayita mu program ya mwanyi Terimba okwetoola ensi yonna byagenda okutambuza yegenda okubeera nga campaign tulu ye. Kila chunchi maze, kila tugende kumsongi endala. Mwenda mwadde muli yao, ni mulaba sanctions batadde ku basajja ba polisi ba Museveni. Waliwo sanctions ezitekebwa mu public domain, ze mulaba ko ne tuzisoma mu balaga biche ibaddeyo. Ne waliwo sanctions ezitekebwa mu public domain, oba ku mitimbagano. Nga sanctions zino, bazisavinga abantu sekinom. Katinga Museveni ne family ye. Sanctions zebisele zinga tezijia mu public domain. Kati, mu sanctions eza afurumie okwabadde za police abasatu. Kwabadde kone sanctions eza family ya Museveni. Era ya zili sivinze. Era nchimanyi ti ambasada wa Amerika. Oba na wakula gana abu. Biba Museveni kuwa gwanga ya Amerika. Yensonga lwaki mulaba daily drinking general. Oba genetically modified general. Aliku mutimbaga na anyoka. Lwaki anyoka. Omanya abantu basinga okuyita musooka kwebuuza yii gaayo ono wadde aba anyweddemu ka engule oba anyweddemu na Nairo Special oba anyweddemu Uganda Walagi asinziira ku ky'okuwandiika ebintu bino. Abapoliisi bawadde sanctions babawadde olw'ebikolo bye baakola. Kati waliwo sanctions ezitajja mu public zebatabalaga nga ziyinza okuba zikwata ku Geneti, ku Museveni, Diddigi yennyini oba Salim Saleh n'abantu inasafu nga tebagenda zibalagako naye nga zibeera bazibasaavinga. Nina information ida ganti basa vinze Museveni family sanctions ezibiride ko daily drinking general okujja kumutimbagana obutandi ko okuwalampa nokuwonige gwanga lya America abagambye bwati abagambye nti asosera agamba if this current US ambassador doesn't not apologize to Musee personally by Monday morning 9 a.m. for his undiplomatic behavior in our country, we will demand him to leave Uganda. We have no problem with USA. As I have said many times, it is a country we love and admire. But lately, we have a lot of evidence that they have been working against NRM government. Agabi what? Nti mchisela chino echobri wo. Achikirira egwanga lya America mu gwanga lya Uganda wabo tuita ambassador alina okwetondera yoseriti bahabulwa mu buntu obutasukka unakulwa baraza ku saawa 3 ezokumacha olwenneyisa etali ya kikungu gyatadde mu gwanga lyabwe bwabata kikoze agenda musaba afurume gwanga lya Uganda nga nenda bugisimufungize
Nagamba nkira bonga bo bali tebaina buzu na gwanga lya America ngai badde mochogere bino lyejuwera ko na ye jemvuddeo katono badanti sokufuna bujulizi okwekonana obulaga nti egwanga lya America likolagana nawo abavuganya government ya kitawo eya yoseriti baabulu atabashira batabali wakalechezi gwampulize sawa zimejara kubuza wala yeko ambasada wa America nga ile chintu chinatatadde kumutimbagano kubanga ambasada wa America agendo kuandike chiwandiko chita kumutimbagano abama zoko kuza kuba kama abi kati bwata ila chiya wandise kumutimbagano nga yatumiddwa atwala ubaka obuwandike nga siya buwandise kino ono yasinzidde mukowe chi awandike baruwa kitegeza nti bali nabi baba savings bibatakiriziganyiza nga bikwata kuyo seriki bahabulwa do you copy that Nkabadde mu kabasomere kaso wekati if this current US ambassador does not apologize to Muzee personally by Monday morning at 9 a.m. for his undiplomatic behaviors in our country, we will demand he leaves Uganda. We have no problem with USA as I have said many times. It is a country we love and admire, but lately we have a lot of evidence that they have been working against NRM government. Bwatyo bwagambye. Mutabani wati bahabulwa. Na ye, olw'okuba ebiseera bisinga nti eryokanga netonya ntulaba ensiisira bwezenkala ebyoyo. Ate obuteebuuza mutambuza amazzi ekiro. Kamwa kabi kasasiro ganga. Ekifaananyi kya Ssensekere, ezo nonna engero zengera, nzisindikira DDG gye netukale modified general. Nti ekifaananyi kya Ssensekere, kamwa kabi kasasiro ganga, naye endala zenjogedde. Kati ebigambo byayogera nga biwandika ku mitimbagano ng'obujulizi obuluma ye nti tali mentally stable oba tali anirule asubidde nti amawanga g'amagulu meeru ganaasobola okumukkiriza okubeera nti ekirooto kye kyagala okufuga eggwanga kituukirira kino kibuuzamu abakyali bange ebigambo byayogera ne byawandika kubanga ebigambo bi wamwe nga alisanga ku mwenge ekivunulwa nti omutamivu waddanga tabagambwa kyabayogedde kiba kimuli ku mwoyo wabula omwenge guno gumuyambako buyambi kumujja nsonyi ku maaso n'alyokayogera embadde ku mutima wava olugero lugamba nti gambo bi wamwenge alisanga ku mwenge atamanyi Luganda akusaasidde kubanga Oluganda lugagga nnyo ate luseererekere buluwooma kati bigambo byonna byenjogedde nkimanyi mbitegeera bulungi nnyo kati siyinza kwewuunya omuvubuka ono kubanga akyali muvubuka ebigambo byayogera asubidde nti abyogera alina gwakanga alina gwatiisa owa yeerabisa bwerabisa nti engalabi laamu alimu tasobola kontrolinga bwongo nti asobola okwogera ekigambo n'alagira omusirikale akole ekikulu eky'obutemu wano ebigambo byetwogera byewuunyisa era abazungu tebamanyi nti Muhoozi akola ebikolobero ku bannayuganda okuli n'abasirikale bennyini abamukuuma bwaba gambye ambasada wa America nti abeetondere bwafulume eggwanga ku mande kano kakuweereza genetically modified general nkoyagala okuzomwane obongozi mugambe ekyoyibamusika kupolinsigira leero yongereko nakino okwagala se mubaana bennina yegwansingira nabali ono olibwa omaze okulina ekisiba kobyone ekigenda okutumya abantu nga okyatemya kati nensonga eyo wali abaginyomi naye tugendekola ekisampu zenanto genetically modified general Muhoozi Kainerugaba the chief command of LDU command je bali kosewa ebisale bisinga mwe abatamivu bwemba munyo mwenge nga mutandika okunywa mubelanga abantu abalala batannanywa ne ebisale bisinga abalango omwenge aba batundu omwenge tebawandika ko bulebo li mwenge ne ngo bulabo buli mwenge buzibu nnyo kubanga bukwogeza n'ebyama byonna bandi tewandiyogedde kati essaawa zino we twogerera obulabe bw'oyolekedde okutandika okwolekesa obwenyi n'abasajja nga bakozesa eddembe ly'obuntu muganda wange tula nti onywa n'omeketa n'amagiraasi n'otandika n'okusala obwayi mu ngoye jjajja nkubuulira bw'oba anywedde pirisi na laaga oba anywedde n'ekibuku kibuku tewamunywako I bet wanywa ku kibuku kuba omwenge oguyize buku tewanywa ku kibuku DDG I bet
you didn't consume chibuku. Kubanga at the time when chibuku was born in Uganda, it was 1988 up to 90s. Bazeba nangi muziki zemu anani yako chibuku. Ani yako chibuku. Ani yako chibuku. Njaro mtu anyako chibuku, mwingo baitanga chibuku anyago manywa, bazeba nangi. Hata temusika msisi. Aha. Fatuma naiga tewanyo kuchibuku neda tulekebu. Hati. Mwazi kanyirugaba. Bubato sula nairo special naga watu musobola. Apisi na naga watu musobola. Engule toji sobola. Ngani wala jitomu sobola nga kuiti. Kati chibuku wadiba jitomu sobola munu wako. Wadiba dewa fadda nga chibuku ya kuta. Kati mkuu. Ngatoni nadda muku ogira chigambo chona. Eno tuiti joko zoro wale. Oba goji wandise. Oba kojao wagundi. Andrew Mwenda. Oba kojao li muhanga kawanga. Waka yanjo waka chi. Oba ya jwandise. Egenda kuzalira makai ya azalira kunsiko. Egenda kuzalira makai ya azalira kunsiko. Kumanga mweke njidi mtu mwukora. Obongo mwina kutunoguli ingabu ante. That's why I told the public that watch these people. They don't think, they just act vagrantly because they are using cow mentality. You know, David Ali, Augusta, I can't chibuku 1996, and I can't walk at the 196, and you chibuku motofu. And you chibuku. Kari, eno, ebadde message, and could see it, and but Moja Kutagira, Basa Vinze family at Diggy, Sina Chindigan Diggy, Bamosa Vinze, Namangamosa Vinze, Wamuruma, Kuandi Kabi Gambobino. Out of the way. Mukuru Robert Chagwanyi senta mu omukulembeza mulonde kwa msisa mkare kansu ya tulibu lonji. Na muna waka bubo. Mukusanga unu watu de. Tugenda muka ulu akabona. Bwekanaba tukagenzimu. Tugenda muka ulu akabona. Bwetunaba tukagenzimu. Kubanga tukeitaga. Amazimagari inti. Tuitaga akaluka. Kubanga igina kubila protest vote. Igina kubila protest vote. Nkubirizo mulanga kutakungula mu Uganda yenna olwalo lutandikire sawa zino. Tandi ko kwamba lorugoyo lwokubiri. Boba do yambala lumu. Akasirikiriro kalwa anyeminya diversion zinyinji ekigwa basajja chikutte mu mbina bina. Na ye ekizibu kirwano. Omukulembeze wangu kusaba onyweze security yo. Ewaka yongera ko kamera. Omukulembeze kusaba je moto kayo eri kagagala jogo tambulira. Omukulembeze nkusabuligowe kengera genna ku timu yo muumuze. Buligowe kengera ku timu muumuze. Mama babi ngenda kusaba. Mumbere ne yakazigizigi ngo mukadali nyo mutuba. Nkusaba na webelere mu bisera bino bitulimo olwa lero. Kuwanga batamanya ngamba. Bano nyabuli kubo lyonna. Bibetaga okubanga abatuka okuba uliriza okuba recordinga no batu sako bulabe mukisokera ddala ngenda kubasaba president ne mukyala wo na abaliranye Mr. President engalo kwesi nkusaba to engalo zikendeze kituita handshake why ekitongole kya chieftains military intelligence chikulira James Birungi kirina ba agency bacho mu opposition ne mu bantu benyini bodiringa na babamu baba wa antidote kumibili jawe, bone wawa wawu tuwa, nga wali mungalo zawe. Nti ya soro kuwe nga lozi kuatamu, na atafuna effect, gugwa kutemu nofuna effect, eyo wawu tuwa. Jukilo wawu tuwa, baino wa short term, long term. Baino wa short term ni long term. Kati, echa masasi, chisa undi inga nyo, na ye, echa kato chibadeba kwa sasi 1970s, 80s, 90s, na kati, chibangu ila nyo chikweza kuanga, bakola wachi bakungwe na gati bakola na postmortem mje bakola nienda kusa Mr. President amanyonyo bilwa nyaka fuba oyagala nyo kwata mongalo cheche mbere nkwesiga chicho wabuka necho kunyo chicho wabuka na ye handshake eno na akafuba muganda wange nkusaba buli muntu namwe mwenyini abagalo kwata president mongalo for God's sake bambi at least muyisinganye mikono omukone ko bukone omukone sake ngatowanzi kichichichitonga chetulina abantu bonna babense baweddewo Nkusa Mr. President, omuntu ayagala okuwenga lwaki mukone seguno mukono oba mukone sekenga to for security reason.
namwe bwe naba na Uganda manyi mwagala njo chagulanyi bambi engalo muziveko lwachiri mubonge seko mukono owo mubonge seke ngato hansi chimara force chitorizon wache kugamba chigambo chino mbade byo mufuzi emyaka 37 wedu naji singo moji ndi mazemo Democratic Party je saku ngulade chigambo nechimu olwe nkwese ngengaze mbade mulabe sawa zineziliwo amazima galiti chagulanya yogerudwe bigambo binji nyo naye abantu basinga obungi mbale temuzuula nga Museveni emirimu gye gyafugidde Uganda emyaka ana abadde agikola ati abadde abbeesinga ku kigambo kye bayita propaganda blackmail divide and rule kati bannayuganda tubadde tulakinga information tubadde tulakinga exposure nti bajja ne bagamba nti lumbuye musizi ninga lumbuye tumumanyi tomuyina ako record neno lyaba tugambe lumbuye musizi ameke tamanya dduke kirago bempewo n'okitwala lumbuye musizi bambi nga tabanko musizi ibagalu mbimu tumatate muna kuwa dechi yenge nuchula mbimu kati ewe gambo mingi ibadde byogerwa kuba kyakulanyi senta na asirika siwa kubanta sumula kudamu asumula na yemo sisti mwiye ngomu ya soka na asuma Museve na amuteka wali mwamalo kusuma Museve na amuteka wali wabula teyete ya somesa public fetu somesa public Museve ni yani ye president ya tona ufuna kusomesa public Museve ni enkola ze ate fetu zetu kusa public enkola za Museve ni Museveni akutana wamba n'omulambo n'aguziika n'abemunju n'abawamba Museveni akusibako ekintu buli kimu n'akikuteekako n'akisasula ekikubeereko nga tumanyi bw'osanga abantu nga tebategere ebiseera ebisinga bakitwala kituufu kati gwali eyo njala kugamba buli kigambo kyonna ky'olya kulwa Kyagulanyi Ssentamu ng'okiwulidde kati mu by'obufuzi okuba lya biyingira kitwale ntiogwo omulimu gwa Museveni y'abadde agukola kati gwe abadde agulwanyisa okutuuka ku level nti Bobi Wine akyaliwa Kyagulanyi akyaliwo gwe mulimu ogwakutondera okukola mu struggle era musigale nga mugukola ye munnabyabufuzi asookedde ddala mu Uganda okuteekebwako obumbi n'obumbi bw'ensimbi ekitabangawo nga banoonya omutta bamukonjera bamusibaka amatu g'embuzi bamukola kibwe bamwagala n'omuli amwenkwe byonna tulwanye entalo kuva eri ku deodati okuva ku bampuuga baabano bamayiga baabano baseguna baabano bonna bamukaako bonna imagine abantu bonna nga bali agenesita omuntu omu kubanga abalinyira mu luwombo tewali kintu kiruma opposition nga bwe baalina faamu gye bajja ssente buli mwezi buli wiiki nga Kyagulanyi yakubayo ttooki n'agaba ne bano mbalaba nti ye bali mu nnimiro ya Museveni kyekibamuvumya kyokka tewali kirala nobody knew before but Kyagulanyi Ssentamu that opposition has been dealing with Museveni for the entire 40 years Museveni has ruled Uganda for 40 years 90% bali badilinga naye kati Kyagulanyi wajana imiro laga kino kichangu jaja watu ina mutima mugumu nawo osobola okuyomba nawo osobola okuyomba nga bali nyamukawogo echo chonchi kubwe nawo osobola okuyomba nga bali nyamukawogo ko kati omusajja ali nyamukawogo ka basajja na abalabisa enale mwe myaka ena teina kitebe FDC miaka jijo tena kitebe DP miaka jiziweze nevibaye natamaina kitebe jema nevibaye natamaina kitebe wabulo no miaka 7 na 8 bigina kuwelela aina kitebe aina somero aina buli chimu kati gwe omuntu akula bisabo toyinzo kwangala okokogera nayo okuseka naye of course oyina muje kila buye kizito kasaje katula bisizo kusaje katula bisiza tubade tuli mu mirembe ya fe ngatu akwate kitu ngabo oda executive oh no bona bado musubira mungi Kusomo kusaguna kwampuka gwalesi nafu kuyingizamu ebyaffe tugobe ku musajja osanga natusulya ku kadondi kesimbi nitafira mwawo so tumuteke ku kisenge tusabe tuno okusaba be saba ya satu aizu ngate mulinde kisanje tukola ki ekija bona mugoba Museveni nnyo no mugiribya anabo mutwala nyoga gamba kati kanoka kusuli devako azifunda dano luso ala mumitire ko ngakwata ko bubandu munga basuli nga mulwanira kuli bo akasika bazukwa ranaka bo waika gele kasana gele temuka ndeka ko bazampuga mafia enongo sireza Olina kyokyabuuza lumbuye. Olina kyabuuza komerera mu situanga kulaza basajja bano. Kati abasajja bano bandi yagadde di Kyagulanyi. Nkubuuza bandi yagadde di Kyagulanyi. Kankuzeeko katono nnyo ayi kuna nanjulira. Mu DP abantu abalina emirimu egyenkalakkalira nga gimanyikiddwa. Mwe mwali omugenzi Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere. Mwe mwali omugenzi Dr. Sebana Kizito. Mwe mwali omugenzi Alhaji Nassa Ntege Sebaggala.
Naba laba tinginina aba siga devo naba deba political prostitutes oba political job seekers nga tebalina permanent jobs. Wabula nga bali vinga mu good life bavuga moto ka kebei baina mayumba ga kebei nga bakola mulimu chinga tebalina mirimo. Since Museven came with power nga politics gwe mulimu gwawe okuzanya jango okwekule mu byobufuzi nkubenye dabantu basatu bali bana konkshua bimanyi ti baline mirimo egiri permanent abasiga debo na bali bazanya bya bufuzi nga banonya sente. Katika tugende kuona omwami namuita Frederick Mbidde Mukasa yomu kubantu abalina sente neta sola kuganti omulimu gwange enkola guno nowhere. Wabula mulungi mukwata dictionary okujja mu vocabulary z'oluzungu okubuza abuza abantu nti ategera kumbe ne musiri muzibu. Bwe yabadde ku mukolo ogumu n'agamba nti wetaaga okubeerayo okunoonya akuuma akasobola okunoonyereza abasiru naye neerabira nti akuuma ako n'okakola ku ye kubanga ne musiru atya akatambi kano kengenda okuzanyira ye kennyini. Bwe yagambye nti abantu basiru naye yeetaaga okunoonyerezaako obusiru obutuuse ku levo ki wuliriza bulungi nnyo kubanga ebigambo bino ayina gye yabijja byogera kati nze ngenda omukwatira mu olyoka owulire wulira. If we are to flourish as a country, uh-huh. we must develop what we call an idiot detection system. If you want to be successful in this world, you have to develop your own idiot detection system. Idiots sometimes are even smarter. They can be even promoted before you on the job. They can dazzle you with very wrong opinions. I wish there was a foolproof way to spot idiots, but counterintuitively, some idiots are very smart. They can dazzle you with words and misdirection. They can get promoted above you at work. They can even be elected president. If you want to be successful in this world, you have to develop your own idiot detection system. As part of the responsibilities of being your commencement speaker, I'm going to share mine. Sure, I'm naturally suspicious of people who never saw the original. Look, akwata dictionary naita mu video ku social media platforms zensionanga anonya bathrosophers nabasobola okwogera ebintu ebitiisa abantu najja neyeteeka nandiko kubyogera okutiisatiisa abantu kumbe ne musiru kubanga navuga nti abasiru bazaala bakula bawasa bazukuza kati bo bakola paste and copy kati n'abasiru ngambidde bakola copy and paste najja nabalozesa nti yasomanye kumbe nembaata yaneti yabitanga loza mutegedde naye akola mulimu ki Museveni yagenda okulanga tungabiza nnyo n'amutwala muyala mu East African Parliament n'amuteekeeyo kanato kumanya no gayi musiru mukazi wego yali awujja ekiwojjolo beya abiri meke nyini yali mu mission yemwettira ne postmortem oba ne report ekwata ku mfaya mukazi gwe yette yamulemye okufuluma naye awozamu balina okuleeta akuuma akanoonyereza abasiru kumbe ne musiru ate musiru ayambadde suuti okitegedde kati abasajja abadde mu byobufuzi ebbanga lyonna talina mulimu ono ayina obutuuze bwa mirundi ebiri mu Nyalwanda ne wabwe nyine Rwanda amanyiyo talina nyina talina kitemu Uganda byona abasajja bagira ku tulina abasajja basaana okuba peva ku mutwe kati ngolo kamubaddemu mutege n'oluzungu najja nayo nasome grasshoppers abeera ku social media kutula bathrosophers n'abantu abasoma oluzungu abamanyi okutandika ebigambo mu ngeri endala naabe kati bwajja mu public nga ayambadde tayi najja nga amazobi masikalinga natandika kati amasoka naye mbweno yasoma kumbe emambi n'amagi ganziriza kankabaddiremu. If we are to flourish as a country, mm-hmm. we must develop what we call an idiot detection system. If you want to be successful in this world, mm-hmm. you have to develop your own idiot detection system. Mm-hmm. Idiots sometimes are even smarter. They can be even promoted before you on the job. They can dazzle you with very wrong opinions. I wish there was a foolproof way to spot idiots, but counterintuitively, some idiots are very smart. They can dazzle you with words and misdirection. They can get promoted above you at work. They can even be elected president.
If you want to be successful in this world, you have to develop your own idiot detection system. As part of the responsibilities of being your commencement speaker, I'm going to share mine. Sure, I'm naturally suspicious of people who never saw the original. So, kati ndo zamuli de professor ngo yonga iberuzu, kati ne professor mlada we mbatazani tinajia, publica tinajia na ayogira. But, boku ata Mukasa Mbidde, ne Robert Kyagulanyi Ssentamu, no bateka ku meza ya IGG for questioning. Buli omu atandika okwogera ebyobugagga gy'abijje. Mbidde asobola okudduka asibira Kigali Wanda nga tatunuddeeko mabega kubanga he can't explain his wealth in Uganda, the source of his wealth in Uganda, kubanga sente babadde bavandula nvambe omuli obufere n'okukola diwe z'ekiyaaye n'okudiringa ne gavumenti mu kulemezaako Museveni. Kyagulanyi ajja kubuulya nti nze omulimu gwange nagutandika wano ne nkola ABCD ne nyimba ne nkola sente zange kati nze nzoono ndi wano. Mbidde osobola okunyonyola bannayuganda essente z'olina gy'oziggyera okola mulimu ki? Kyensonga ki profeso lyakugambye nti olumu n'abagwagwa bambala bulungi nnyo era ne boogera bulungi nnyo okusirwaza abantu naye balina okunoonya obumu obubatandika obubazuula nti bano basiru nga tebannajja kwogera mu bantu kubanga n'abasiru bakoppa. Kati gwadidde n'ogenda mu baprofesa bale kicyalazi n'okoppa ebigambo byo n'ogyobyogera ng'otwalaganya kubanga oyagala kulengeza Kyagulanyi kumbe nawe oli mugwagwa. Kumanga idiots, some idiots even copy smartly like you did. You are a smart idiot, as simple as that. You copy and paste. Abagala kutegera. Oluzungu lwa Mbidde lwayogera. Aluja ambasajja ba Nigeria. Eri abasajja ba Nigeria abalina oluzungu ne mu dictionary luyimu. Kati oluzungu lw'abasajja bana ba Nigeria. Abasoma botanical languages amanya gemera mubibire bibaita botanical oyinza okuza nti mutiba guita kali putansi ninga guina erinye dala eri botanical kati boyi erinya ya botanical nga banyogedde nga togo manyika kali tonsi chikubuza abuza kati ne Mbidde akoze sa slogan ze zoluzungu zabasajja abasoma oluzungu ne balufura fura najja na ruogera noga gayi nga yasoma kumbi copy and paste. Wachita inasomero kwe oruzungu lwa yogira yali bade professor oruzungu lwa yogira luli aluja Nigeria yali abasajja ba Nigeria basoma oruzungu lwefananyiza ko lwa botanical names amanya gemera mu botanical wali amanya gemera mu botanical names za amanya gemera bali kugamba izo gwedde no gaiki ati zinga bade mayito bakali putansi ngapage chintu chilala nyulinga gire linye liliwo kati ye Mbidde cho chakola kola copy and paste wabula wabaya bade suit na ayimira na ayogira ha kisanzo muri kumbe mata yani te mamira bajiganziriza be abasajja bade mu opposition copy and paste kati ye itambu mu intellectual mu candidate idiot gwe idiot nambe mwe soka kubanga you can't even explain yourself tolina na origin mu Uganda ngongo gambo you detective idiots ngali report ya mukazi ogwo wetere yakulemo okuleta you are talking about idiots wenkuvudde ko sigenda kulu wako mwagalanza nyaka tambi na sereza research ngate muziteka hon temeta sereza research ah kako if we are to flourish as a country we must develop what we call an idiot detection system. If you want to be successful in this world, you have to develop your own idiot detection system. Idiots sometimes are even smarter. They can be even promoted before you on the job. They can dazzle you with the very wrong opinions. I wish there was a foolproof way to spot idiots, but counterintuitively, some idiots are very smart. They can dazzle you with words and misdirection. They can get promoted above you at work. They can even be elected president. If you want to be successful in this world, you have to develop your own idiot detection system. As part of the responsibilities of being your commencement speaker, I'm going to share mine. Sure, I'm naturally suspicious of people who never saw the original. Omusanga asize bisige nga kizero kiringa kya sekanyolia. Asige kisige ne kigene kibange kya sekanyolia. Nasala akalebo kalinga kembuze sabalavu ya kimeme. Nomusanga yagira noza mbwa tegira kumbe mbuzi ne ya kimeme yeye bitanga. Bine bisige bino byazi babino bine.
Nasa kano kakano ake mbuzi no chimeme ya bitange sabalavu. Beep! Ngolo za yogila tegila kumbe mtu mkalo. Beita wagezi. Bana basaja batu sivye mbiziwi ya Uganda miaka makumi ya ana. Kuluza tunaba antopa tegila kumbe mbata zani tizite gilila kondala. Pasiru wazi ubano. Hei mwota dengenze kumrana. Katimu sekachi. Tuliko nsonga za gwanga zili siri ya sate museka. Kale museke. Mwana kunya kumazi. Mwana wangala nyebi yonone seda ni vizimba. Mwana nyebi yonone seda ni vizimba. Kale museke museke muna mwana kuseka na munga amba. Mwagudde bugenda. Kale katudde wano. Mufundikidde okuseka bannyabo. Kale video kandi kumbe mba mulimu kuseka nga iwa siseza nyoka malize video ngile neba kebo muzenga labi yangu. Mumazo kuseka. Kwa maliza. Alright. Abanyo robeitu, atentu mbude. Mbala msiza nyo ba baganda bafo na basivuka mwaka baka mwenye lokansu. Nenti mbule unji. Amanya gaiza lumbuye. Mazemi yaka isa kumekito ndudu. Jigena kwele na. Nganzija njogela kumsonga zwa bukama buwa bunyoro. Urensonga chinka kata kongo msajo mwaganda. Okutunula mwaka baka bonna uwe mu Uganda. Bwe mbansobodo okutuka mwiranga ninako akakwate akenja ulo. Butyo, Obuganda no unyolo chizimu nyo baura. Omu ye kato, omu ye waswa. Obu unyolo. Obu unyolo no Uganda, omu kato, omu waswa. Nzizemba gambanti, ebizibu ebili mwaka baka wabuganda. Tegia ukana nyo nebio ebili mwunyolo. Wakubanti wabula iba seka mwabajo kogila kumusongezo. Nange watu mbadenzi janzi kona kubali viduwe wachi itamulujia nga jala bategeza majolomwe na jamuli nti omukama bambi olumbi lumbali mbilizi na henga bateka umuziziko wakati wa family ye abala ngina naba ambeja abama saza baba gombola naba chisena abala ngina naba ambeja nga aba ulamu msistimi ya yose ya divide and rule na ye nga buwenzi zenjoge ni bigambo bino ni biteka presa wa presa kubantua benja ulo ilabu tiyo presa jemba denta debanga yuna nga nao abalumirirwa omukama wabo nyoro bakoze mulimu ogwenkana ogwetendo okulati bamutasa kibadde byango wotu kilo kumanya nti ensi ebadde fundidde omukama nga anatera nodugulamu akaba era asikisa omukono mu ngabo okusaba okumufulumya ogenda okujjanjabwa ate kyatutta obuvunaanyizibwa abamugenda mu kkooti okusaba olukusa omukama wabo nyoro afulume bamutwale mujjanjabwa naye abanyoro bwenna gye muli mbasaba musituke ng'obudde bukyali omukama wabo nyoro gafa busa iguru olumbe mbali mbilizi batu seno kubanga wikuwa mauli for the first time wa pressure abatu chibata dewa katikilo mafia mchara mafia ulola angira bate gamba mafia abaganda baka baka baba umu kama abamba mafia kati uliliza eguli lino mbili okomu kakasa jibimba denjo gini miaka jona iwa debitu uliliza mbili njino ilangu mbili lali kuno stuka mutele muta andiko kora naivu kwe munga muta asu wakaba kwa mbili nga muta asa umu kama wawu njolo Okumala emyaka egisoba mu ebiri omukama wa Bunyoro agutamba Solomon Gafa Busayiguru abadde mukosefu nga kino kyamuviirako n'okubulira ddala ku bantu baalamula ebikujjuko by'obukama bingi omulina omukolo gw'empango bisinga byongezebwayo sinakindi n'okusazibwamu olw'embeera y'omukulu ebadde nga temusobozesa kulabikako mu bantu kino kye kyawaliriza omu ku babiito oba abalangira mu bukama ate nga kizibwe w'omukama ayitibwa Apollo Kisoro okuddukira mu kkooti ng'agisaba yeekako eyabavunaanyizibwa ku mukulu bamutwale ebweru wa Uganda afune obujjanjabi obw'omulembe asobole okudda addukanye obukama ono yeegattibwako esiŋŋoma yowaasi nga yavunaanyizibwa ku by'okwerinda by'omukama bano mu mpaba yaabwe baategeeza omulamuzi nti okuva mu mwaka gwa 2014 omukama yatandika okunafuwa nti era atuuse kugwira ddala ku ndiri y'obutavaako nga bamuvunaanyizibwako balaba Kisoro yategeeza kkooti nti omulanga gwabwe abakulu mu bukama bazze bagusambajja nga bo kye bafaako kwe kulwanirawo obuyinza nga bano batuuse n'okwekuba mu mbuga z'amateeka olw'ensonga eno entono ne beerabira obulamu bwa mukama waabwe eyabasiima okumuweereza ya
Ono kusaba kooti okukola bweti yalaga obujulizi nti azaayita mu baagalwa b'Omukama ne bamusondera ensimbi ezimala obulungi okutwalibwa ebweru w'eggwanga nga yali yasaba n'eddwaliro erimu mu Buyindi okujjanjaba Omukama era nga lyali lyakkiriza dda. Omulamuzi Jesse Rejema Byaruhanga wano wasinzidde nakkaanya n'ekisolo era najjukiza n'ababaddewo nti ssemateeka wa Uganda wa 1995 awa bulungi bannansi eddembe ly'okujjanjabibwa obulungi. Mutangie kano kabumba waitu bamutwale omuwangu malwaro g'ensi yona mukawuura enyuma okabaka bakamutwara aheru bamujanjaba kabaka yagaruka kulungi ali Uganda kana akora kitalimu ekintu abakita kikora bunyolwano naitwe omukama waitu bakamukwawo akajanjaba. Ono era yeesigamye ku mateeka g'ensi yonna ag'ekitongole ky'ebyobulamu ki World Health Organization nago agawagira eddembe ly'omuntu okufuna obujjanjabi obwetaagisa ng'alwadde bw'atyo n'akawangamula nti abavunaanyizibwa ku Mukama balinawo okumutwala amangu n'embiro abasawo abakugu bamukoleko. Eri abantu abeereeyo n'avuma lumbuye n'amuyita kyayagala ku nsonga za Buganda ne ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka n'akola buli kyayagala. Naye watu olw'okuba nti ne musajja Muganda banzaala mu Buganda ensonga zonna n'emikolo gy'Abaganda nagiyitamu kati guno bw'ojja n'ompimula bampimula wimula dda nga tuzina abalongo tubamaliriza abazadde baffe baatuwumulanga ebyalo byatuwumulanga tukulidde bbawe muzi kati ago si mawulire ekirungi nti byenjogera bimala ne biboneka. Buli kyonna ekiri ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kyekiri mu bwakabaka bwa Bunyoro. Ekyenjawulo ekiriyo nti e Bunyoro tebaddeyo muntu ayogera bonna nga baasimika nga teriyo muntu ajja ku mutimbagano kwogera. Muganda ffe kanti yagezaako okwogera ensonga zino bamuvuvuba abala baasirikira ddala. Katikkiro yawamba abalangira baawamba ne beegabira obuyinza musajja Republika afiireyo. Nze mbadde nzija netera okwogera ku nsonga zino nga bwe nayogera ku za Buganda. Nange singa saavaayo okwogera ku nsonga zino abamu mumpalampira nga temutegeera nkola ya Museveni watu ani alibasonyiwa era muli nsasula ki kyembabuuza? Ndi muwanganguse famire yange eggwawo siziika bizinesi zange zaggwawo sirina mirembe sitambula lwakuba njogera ebigo batasobola bbanga mu Uganda nga nzita n'okusanya pulojekiti za Museveni mwabamuze mulowooza nti si bituufu naye mala nebivaayo nga bituufu ne muwunzika ebito mu ttaka. Nze nabagamba sinze muntu ayagala ennyo okula omuntu ng'abonaabona ku nsi kuno sikyagala kubanga sirina buvunaanyizibwa nasanyukula muntu ng'abonaabona. Yensonga lwaki saagala kutta muntu saagala muntu afe? Yensonga lwaki nva nendabula abantu be nandibadde sirabula? Kubanga bw'osirikira by'olina okwogera kitegeeza ogenda kuvunaanibwa kyenkanyi n'omuntu akoze ekikula ku muntu amutemule. Wattu mwenna abaliyo okujjako ng'owagira Museveni mukasiise ne bw'atagira Museveni ngera kugamba ebikolo biri Museveni byakola byonna abikola abimanyi ky'ovula nti asasula ssente empya n'enkadde abantu mu diaspora okunoonya n'okusanya buli yenna wakanya enfuga ye eyefuga bbi. Gwe muganda wange gwe bawa ssente ove mu struggle by'obadde oyogera tebivuddeyo bisigaddewo ssente ze bakuwadde zakiyita mu lujja zigenda kugwawo n'ebyo badde oyogera bigenda sigalawo. Gwe bawa ssente wagire Mayiga asanya Obuganda Obuganda bagenda busanyawo nga n'ebijja bagenda okuvuunika naba bitutte kubanga babitwala. Bono lya sente bovumira omuyagira ku nsonga zino nga yesaddaaka bagenda kuziikawa ng'oli mu diaspora kimanyi nti n'omulambo gusigala guwa omusolo era olunaku lwegulekayo okuwa omusolo omulambo ogwo bagujja evu ne balisaasanya ebaagala kitegeeza tolina kijja. Tulwanira obuvune obuddo obwaffe obwabaddugavu naddala Abaganda Abanyoro Abasoga n'abatono n'Abanyankole. Abasajja batuyikiriza si bannansi obujulizi mbaletedde ku mmeeza nabo kennyini bwewaako obujulizi nga si bannansi. Wetwogerera essaawa zino bavuddeyo baliisa buti buli omu bamuyisa mu lugayu kubanga bo bawamba basirwa gyokota baatulekera emizingoonyo egyetuma amanya gaffe egijja ku buli social media okukola buli kikolwa kyonna ekyokusinga ettoomi Obuganda n'obulombolombo n'ennono. Kino ebikolwa ku social media okwonoona obulombolombo n'ennono bwa Buganda tekiri nti bakikola tebakimanyi bakikola bakimanyi butya. Omwana Omuganda omutuuzi omufumbiriro wedda kyabanga kizibu nnyo okulaga obwerere bwe kubanga kyekimu ku ky'obugagga kye yabanga nakyo ekisikiriza omusajja
okujjo kiteekamu ensimbi empya n'enkaddo kijja ku lujjo kitwala watu twabiyitanga bimuli oba sukaali ne kati sukaali wami bikule ng'ebike nnembi n'enjuki bijja bizungirooko osuubira tukyalina nnono ki ogenda okutandika okunoonyereza bakola ebizi eyo nga mwattu si baganda amannya balina ga kiganda kubanga ye nnondo eriwo Museveni gyagala okukola baganda bange sina otalona muntu wabula abategeeze kyemutamanyi n'abamu nga mukimanyi nti Uganda ekaa Uganda egenda abamu kimanyi nti obuganda bagenda busaanyaawo ffenna tusirike mwagala tusirike naawe gundi wamanyi kugambyeko emize gy'okola ng'oli muganda nga totegeera sijja kutegeeza ku mpaka kubanga okutegeera si kwa mpaka eyagaana okutegeera mbuto ne bw'ofuna ebintu ojja tegeera eyeegaana ebizibu ng'oli mbuto ne mbukulu ojja byegaana eyasirwala mbuto ne mbukulu ojja kusirwala eyali omubbi mbuto ne bw'okola ogenda sigala ng'oli mubbi eyali malaaya mu buto ne bw'okola ogenda sigala ng'oli malaaya emize gifiira ku bagumba kati gwe wenna ali mu diaspora ng'owakanya information egitukuwa nenga maliriza mugirabye nemugawumbira nga temutegedde ebigambo gye bitubijje mbasaasidde nenjala bagamba ekigambo kimu ekiri atabala kye kirina sigadde waka kijja kumala kutuuka mu njuuyo ku mwana wo ku mukazi wo ku mutabani wo w'oluganda oba nga basenze ekijja kyo ng'akisenze musajja munyarwanda nga ne papula zaalese nfu ng'akisendedde ku mudomo gwa mmondo bajja kumala kutukunya mwana w'omuwala bamuyiwe kamulali mu mbugo bamusika mabeere bamusalemu olulimi bamuggyemu ensigo asome nga talina mulimu abongeede atuuka okugenda bwannakiyombekedde oba okwetonda naye nga singa ali omuzadde singa ali mufunisa olubuto nyina nomanyi nti omwana agenda kubeera malaaya wandibadde ogamba nyina olubuto n'aluggyamu bino byonna biteeketeeke babi bakola temuwulira ekiri ebunyola essaawa zino ekitisa kabamba iguru kikino wano baganda baffe baakuba omulanga okwetola ensi yonna okuyimiriza pipeline bufalansa european union bayimiriza pipeline Museveni kati yagiwadde bachina essaawa zino ekitisa kabamba iguru kikino kubanga baagala afe bunyola esigale nga buli kimu kikolebwajo kubanga temwagala kumanya nsonga zino wulira bira bigende maaso bulira yonna ye oil field zebo nyolo ezalimo abanyolo original abataasasulwa amafuta bagenda maaso n'ogasima n'ogatambuza ogatwale Tanzania kyokka gaayimirira parliament teyina kyemanyi ku bigenda maaso mu ggwanga kati baagala kujjawo omukama bajjawo n'abanyolo abakyalimu amagezi agategeera bakole ebyabwe awo nawe mulaba waliwo abanyolo bannansi essaawa zino abali mu concentrated camps nga tebaasasulwa ennyumba zaabwe zaakoonwa buli kimu kyonna kye baalina kyabaggibwako tewali muntu asobola kuvaayo kwogera ku nsonga zino wabula bano bannabyabufuzi olw'okuba nti buli omu afuna kikye n'atambula n'agira tebafa ku bannansi y'ensonga lwaki n'abamu baava kwogera ku nsonga ezikwata ku ggwanga nga ne paliamenti kennyini tesobola kuvaayo kwogera ku nsonga zino kubanga pulojekiti y'abantu buntu abaatwala eggwanga nga n'eggwanga libatwala si lyabwe bawamba pambe y'ensonga lwaki nvaayo n'enjogera ensonga zino ate olina Daniel Yeewuguusa
nga agamba nti ebyayogera si bituufu. Bemala okutuukawo bulimu ne yeefundikira. Njogera bino nabiri nina olutambi lw'ennoonya wano naye ndiyinza okuba nga saluteekamu wano mu akayivu. Kansooka nzire wano katono nnyo omanyi akayivu yange eno. Akayivu yange eno olumu ntawaanya njagala kunoonya wano akatambi kange mbalage. Buli kimu ekigenda mu maaso mu ggwanga mujja kitegeera mpola by force. Naye mwesabire nnyo. Uganda eri ku bikukujju abatamanya ngamba besomye okutwala eggwanga Uganda. Ndoza akatambi k'ennoonya kandibanga kali ku ssimu endala gye sisobola kufunako access essaa zino kampiteko nano mu kafowuda kano ndabe bwe bateriimu tuligizannya olulala lwa ku sande bwe namaze oginoonyerezaako ndowooza obulungi. Ndowooza eri mu kafowuda kala. Naye mukoere erimu mudakika zino zisigaddeyo. Abantu bangi batandise okwogera ensonga zino n'okubabuulira Uganda bwe yali. Abamu ne mwesubayo gwa nnaggamba. Omwami ono mumanyi mukulu myaka yasomesezza omu ku bantu be bayita ba YouTubers. Wabula naye njagala owulize ebigambo by'omusajja ono byayogera. Omwami ono mumanyi abeera nnyo ku social media. Yannyonnyodde ku YouTube ono n'amunnyonnyola Amini bye yakola ne bye yaleka akoze. Ye kennyini ng'akola diversion n'okubuzaabuza abantu okulozesa ti Museveni yalina ky'akoze yakutteneku mu mwana atya. Amazima bagamanyi n'okuba nti baagala kasente y'ensonga lwaki basirika. Wuliriza omwami ono ng'annyonnyola ebigambo bino. Gwe naawe ali kuno olyokooka kasente Amini baamusiiga Tomi Uganda yali kagizimbye nga ne pulani ze yalina mpitirivu. Museveni ku bintu byonna Amini bye yali kazimbye ebimu yabitunda n'ebimu bikyaliwo talina ky'ayongeddeko. Wulira. Yegomba ate kutegomba tokulakulana kati mukwegomba nagamba nti njagala okutuuza olukungana ngo Uganda ewange yayo ngaayita wona wawe ngaayagala naye nti minataka watu wa Uganda wawoni kitu kama hii njagala bantu ba Uganda nabo balabe ekintu ngaki ngakino nasababa olukiiko manyi buli wa Ethiopia yali asinga okubeera kyemani wato eriwe kaseera kubanga yalina facilities zonna Selassie kakati ne bamugamba nti olina okuba ne woteeri olina okuba nakino nakino nagamba nti ekirandirayiriza essimu nga ziwerako nagwe yadda wano n'atuuza bagitaga bulungi kabineti ye ne defense council erituula kusalawo bati wali tewaliwo parliament kati najja n'atuuza olukungaana nga atuuza press conference n'abuuza nti n'ayita amakampuni agazimba kampuni tesobola okunzimbira bino na bino na bino ebisobola okubeerawo kampuni ezijja ne zibidi nga waliwo standard joinery construction ye Kenya waliwo roko waliwo bajeta nga enago kati wili enago project ne era yali ezimbya aluwa pakwa kiro olubomo sekati noza wali mukulu zaako naye oluyitayo nga lwazimbwa emabega lwazimbwa emyaka ana emabega ate balukomya mukulu nga tebanalumala ne bagamba nti abasajja lubulu bakoze kujja kuba kutwala nduli nyingi akubonga bakoze kati tuyo katuveyo ne batandika gundi newangula b ane enago project yazimba wano kampuni yaba Yugoslavia era olunga kampuni ensi ekyali Yugoslavia nga tebanagisalasalamu ne batandika okuzimba wano wano bazimbirawo emyezi eki bazimbirawo emyezi ennaku kyenda ebizimba bingi byeyazimba nazimba UCC mu busikali yalinga Uganda College of Commerce yali abuuza nti abaana batagenze Makerere balagawa Amini yazima mubizi. Uganda College of Commerce yajizima. Nibazimba bidone bigwa. Nazimba telephone house. Telephone house yeriwa kati
Standard Chartered Bank we wali ku UTL nazimba wakali katono weka dyakali wawa bazinde nazimba wetu nazimba nabili bigundi ngechili yabugorobye cho gundi ya twala company ya yesimu ne bugorobye wandege ya mengo nage nazimba gundi mengo wali kumbi ne koti wandege ya wanu wansi wano awali UTL wawo ne chino cha UTL eche bugorobye che chili koti wali wali Airtel wali MTN MTN we awamini ya zimba wo ibyo ya bizimba byo nazimba amba house ama house ye liwa house nawe ye liwa no eliko ekifo ekibumbe kya sabo lokagwa nazimba farmers house wano parliament nazimba UCB gwa ko mashoba ekina kizimbe kino cha mchawazi nazimba ekyo nazimba kwa yakole bintu ebisesa mu miyaka mitono ekizimbe kati ya mchawazi singa kyali ku mulembe guno kyandi maze miyaka 15 ngati bana kimala in fact ye zima ne communication house katika nchikugambe communications house wana mwacha kurechi za kingu ya kizimba na yema na uroku wa garuku mjiregirira manya wa tolomu badja mumbira ni badja na bajirege mbubi ya kona biyali bifu biyali bichi njie kari biyali bifu baga mani bagenda kimenya baga kimenya mchari chiamu communications house yu ya kizimba in fact ya gata mazero kutani kari workers house ene yafe njituriko ya liyama zo jitandika ile mitaimba baji bila bagenzi babi babi kutusa kukudu na baji kozedi kozi na mwani wale kizimbe chili walene chili musinga awali sekretari yeti ya eni ya ya kizimbe juwamwe chili yao na chwe ya kizimbe trust ya kizimbe ya kizimbe ya kizimbe ya kili yao na zimba teknike chambo ya kizimbe vyo nevi kami ya bila manzimba ya jizi na hili chambo kwa university kati na zimba nage na gazimba ya masumiru manje roja gara bago naga fana na kwega chumbo wa futwali abana bali basomera wa mulubiri munda yumugenda mwama je na bagamba tamwe je mujja kusomera wali kati mbiye sesi we bage nokuda nga tiwe dedi no bedi sesi eh we bidi zimbe labi zimba yabi zaini kati abantu be bakole ibintu byawo ye ya zimba baraksi ye machindi eh president de machindi baraks nina kasongola ye ya zimba we yasimba baraks singo kuje ya zimba tukutaka nze sina laba huo mpiaje bazingi okuja ko kuongera mu buyumba wetta manyi nanga economy webe gelela ku speed ya waguru uyumba mu Zimbabwe ataka nimuteka mu abantu ama tukuda bya bintu binje bimwe gana nola babino noka kuba pamwe ku Uganda nyingi cha chagala kulenga kwa chaga ati oyo yaulide kipya nenga version ya Amini aina ndala Amini yazimbe bintu bingi nyo ne satellite yempo makuli kimwe kiri mu Uganda almost Amini ya kizimba ngo jeko sa Edward Mutesa dawa ko ne bazimba ebisingo bungi Amini ya bizimba kati ne mu 7 wajana ko ya kasasiro kuyateka ku mugenzi Idi Amin na agana no muzana amulike Saudi Arabia avongireyo kati wemba gamba anti mechanism oji yakozesa kwa amini musibe to me the same mechanism ya data de probat cha kula jisenta mo mweke nyini ne moji gamba anti neda te kijja kusoka eyo mechanism doctorini yobo cha ino bo cha fetje genda ku cha kulani singa twali te tuogera doctorini ye yali genda kwa ta cha kulani te genda muleka wansi eya bula kame hiyo eya propaganda e kwa propaganda bula kame ile yo mechanism e kwa ngo yagalo kutegera nti ekuba abaddeonga egwanga America liumba mawanga manene basoka kukubisa wantu bagenda kutukako kukuwa ngawa weddedda kebere Soviet Union kabere hitira kabere Mussolini basoka nga kukubisa bigambo bulaka bero propaganda bagenda kutukako ngawa weddedda katine mu 7 yasoka naleta mechanism najiwa kuchagula ne to defending anteka wise tugambo limba na katitu chate kauli senge singa tetwali wo mama oyo taoneka yakuba Amini nambuliza motaka na musige kifana nti Amini was nothing in Uganda and Amini did nothing in Uganda nebo agenda mu America no sanga basaja bali miaka 5 nkagansa bakubuza uze president of Uganda bagamba bakubuza Amini achari kubanga bamanya Amini genda Canada genda mu America genda mu Europe naona musiza bamanya Amini they don't know Museveni tebamumanyi nako buli mtu gwasanga ali miaka 5 kudda waguru nkaga nga muzungu muwala bwa manya Amini ndio maita Amini achari president wa Uganda yamanyi Museveni tebamanyi Museveni kubanga Amini yakole ebintu ebye mu sense yo na emba sezo nezi singa wasanga Uganda house ezi singa obunji yali Amini na Sir Edward Mutesa
emba sezo na ezazi mwa Amerika, Bungereza, Canada, Europe zone ya yami bozinesa Edward Mutesa. Na kwate ekonomi na ajijia, na kwate ekonomi na ajijia mbaguira na ajidiza vana Uganda. Kati ekonomi ya Uganda ni mbaguira. Vana Uganda vale meseza ekonomi. Yeche yali ajiawo. Amini ya gendo kufa wanga Uganda tebajivanja. Kufa wanga yaita sura kula nga Museveni ya musiga de pitambi wona. Both loko na international nga musiga ento pitambi. Ne, Museveni ya musiga chifana nyichimura ganti yali talina chari. Is nothing but in reality. Gwayagalo kumajigendo buze batabali bamini jebali buza Sara Amini akubulire. Amini unakulu baduwa duka Sara ya mugamba. Mwami wache tuwala kusente. Amini ya mugamba mchari ze sente siza angi sente za guanga Uganda. Musaji ya tuja duka tana nene chukumichi ya tuwala. Osoba utuli le takari Amini mu Uganda. Obe chizimbe Mukampala. Mukampala. Ndichichi no chahidi Amini. Obe taka poloti ye taka Mukampala. Odibabu uwanamu Uganda antichi no chahamini. Osoba uchireta. Jangolo wali wakaume, tuwa tere mbundu, tuwa vugazi mpengko, ni tuwa zimbazi gurofa, tuwa vugazi wakaza usi, ni tuzimbazi akedi, kati tuzimbezi moro, tuwa kuzama ni wahamu, simanyiba sijiba ni wasudiri. They own 90% of Ugandan properties and land in Uganda, manu batuwa tere mbundu wabanya Rwanda. Amini had nothing, he went with nothing. Kuwanga yali true Ugandan. Bani siyo naba jitute. Gwosono kumbrechi, ndichine chizembe cha Amini. Oba 40 chukumi kuwata na Mukampala. Part of Makerere University infrastructure zone singa zisubinga zifana zili uniform oba zili zolanga zifana zona mini zimu ya zongera mu yale kawo system nono ya sanga unajijjawo nga abana basomera bwerere banyo obuji bali emere ku somero bali akawunga bafuna ne bitoko chimba chifuna system nage na anga wali yajjona nga yinga chenda na bijjo byo na education system unajita. Abantu bonna ku bantu kikumi Amini bagamba nti yatatta. Amini yataka abantu kumi, abantu kyenda Museveni yabatta. It is on record. Bwebagati Amini yatta abantu kikumi, abantu kyenda Museveni yabatta ye kennyini n'abantu besa Amini. Mutabani Amini video gye ziri ku YouTube, gye ziri ku Facebook, gye ziri ku TikTok nga abyogera. My father didn't kill anybody. Nani ka video wano wajaka lina mwano? Haa, wana kajemo. No wude buwede yoo, sima nyeti nkarina. Nyenzo kuwa wana kadiriti. Zeeeeee. I was an intellectual. I came to Syria to defend myself and my people. I was not a soldier. I was an intellectual. I came to Syria to defend myself and my people against state-inspired violence. People were killed in 1964. Our people were... I was not a soldier, I was an intellectual. I became a soldier to defend myself and my people against state-inspired violence. People were killed in 1964. Our people were killed in 1966. Our people were killed in 1969. Amin killed our people from 1971 to 1979. Milton Obote killed our people from 1981 to 1985, and the military council has been killing our people even recently. Which take it? Waluka video ya kala kenonya. Omwami yona mbigambo vye ngini ya gamba. Amin killed intellectuals. He used to kill intellectuals. A video ya kusima nito vancha akarina. Ye kenyini mbigambo ya aha wake karulinda kwa. They were under me. Because under me, first of all, Ridi Amin was not killing. Aha. Muka manyambi kakano. Ulida bulungi nyo. Mulioke mutegere. Ulida. Then they were under me. Because under me, first of all, Ridi Amin was not killing. People outside the intellectual class. Uh-huh. He didn't kill only the elite, elements from the elite who were threatening his position, or sometimes over rivalry, over business, things like that. But he never touched the peasantry. But Obote is killing everybody.
Nzo manyi nkwata mbigambo byomuntu. Amin didn't kill peasants. He used to kill elites. Jukira ono kahindo tafire Museveni salimu sare bano bonda basaje bagamba we used to come and terrorize Kampala in what we used to terrorize Kampala. We set bombs, we kill people. Erango naga we killed people. Kati ye kenyi ya confesses Amin yatanga abantu yatanga ba elites. So who used to kidnap and killing people? Kankaba dilemu. Ono sinze. Ate no CAI. They were much worse than they were under me. Because under me, first of all, Idi Amin was not killing people outside the intellectual class. Uh-huh. He killed only the elite, elements from the elite, who were threatening his position. Or sometimes over rivalry, over business, things like that. But he never attacked the peasantry. But what is killing everybody? Biera bila mugambi wabula tebira bila mugambwa omuntu ayogere bigamba asolo biera bila negwa bigambi tabira bila nalo no video hali no cement watu bana ajitegera ne badde nkambo muko biera bila mugambi wabula tebira bila mwani tebira bila mugambo kati amini yaza musanguzi video wende tusinkana ku Sunday sub video za kaongezi mwe bali kubera ko kama bakubira ta 10 ampera. Iba debi gambi yangi biya lero. Tuse nkana kusande. Muka wana basini. Nenga njada baku bilizo mulanga. Tusigare mo struggle. Tuangale nsi ya fe. Nebo ono ulia saint. Nga vyo ziti debi chaaribu. Ibi tuitebi ya vienswa. Buli umu kuma munno. Ati ya gara munno. Te wali na njini struggle. Struggle ya wali munda Uganda yena. Muka wana kumire.